zibadde ziyingiresa wanga ssatu awo ekintu nekibaluka omulundi gumu ekiika ne kibeera kingi abantu ne badduka okujjawo naye abazeewo ne bajja ne batuwa information egamba nti kabadde koma akasiika chips kati oluvannyuma wabise eddakiika nga kumi poliisi nejja Polisi uyaze ni bagamba enebade bomu. Bafu na matiri yukufa muno mbwange ezaabuli jo, kati nibazikola bomu. Na ye eina amanyi kukutusa obulabe kubantu wa sifu. Kati wakaro mtu wabuli jo, mwena we mudi, mwena mtu kwa atirako, mbwanga mwenye tafari dene ya kuteka kumbiyo kweli ila. Abantu wakula kukula parties, wabere naba antubanji kumikoro, uba singobe ya naba antubanji mchitindi cho, naba tuju, bibiagala kusingi la dala. Katuba gamba, atimu beringa mtu information ni mubude, nga mtu kubira masimu, nga mtu information, nga mtu gamba, tuine subi, banaba tuju, nga kubali nya kufite, ate tutakwa defite. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.